tubadde tukyali gwambuzi kwasa kibya ate endiga n'erinnya ennyumba. Nfunye okuva mu nsonda ezeesigika nga High Court y'e Masaka yawaabye omusango gw'ettaka omulala era nga gwateereddwayo ng'ennaku z'omwezi 30 Oktoba omwaka gwa 2023 nga nagwo gwa kutunda ttaka ng'era omutunzi Uganda Muslim Supreme Council poloti ku mulundi guno gye baagala okusonjola eri ku Elgin Road mu Masaka City poloti number 25 oba baliko lubaale oba byakika hasbunallahu ni'mal wakeel abamanyi abasemberera ababuulire era bakakasiddwako okuteekamu okwedifendinga anti bo bakwedifendinga obutasukka nnaku 15 bateekebwamu okuteekamu difensi yaabwe eryo nalyo balyagala mwaka sente oba baziteekawa omanyi amayembe galya sente bannange abantu balina emitima ndowooza katusooke tumalirize bino ebiriwo ate ebyo nabyo tujja kulaba gye bikola bitya naye alitukwatira abantu abo n'abatuteekera mu mabuusu mu kkomera ne bavunaanibwa ne banyigibwa embuto baseseme buli kyonna kye batadde mu mbuto omwo aliba atukoledde ekigambo eky'ebbeeyi oba leero oba nkya oba tuliba mwaka ki naye ebyo byonna bulwadde bwakulunkanyira dduniya muganda wange obulwadde obwo bwetaaseeko buleme kulya dduniya allah subhanahu wataala tagiggulira omutima gwo n'ekulya mu ndya gyeryamu abantu betulaba eno ye shukurani dawa senta bannu ddala mu ddaawa n'ebifa mu umma.